throne. We worship at your feet. We bow before your throne. You're the glorious God. I bow before your throne. I worship at your feet. I bow before your throne. You're the glorious God. I cry before your throne. I cry at your feet. I bow before your throne. You're the glorious. I've never seen any God like you. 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 So I bow before your throne. I worship at your feet. I bow before your throne. You're the glorious God. I cry before your throne. Moyo wa mukama aze moyo asumudula emikuku ajitikule ajitwale moyo wa mukama wali Moyo wa mukama wali. Oh God. Moyo wa mukama aze. Oh. Moyo asumulula. Hey. Emikuku atitikule. Twale omoyo wa mukama ase omoyo ali masakati gafe emigugu tuweyo mukama omoyo wa mukama bitwale bitwale twala yesu twala yesu yesu twala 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 yesu emigugu twala Tale, oh moyo wa mukama wali. Oh, oh moyo wa mukama aze. Oh, oh na moyo asumulula. Ah, emikuku atiti kule. Twale omoyo wa mukama wali omoyo Holy Ghost Holy Ghost we honor your presence yendele kebayanda sembase katile bayanda mukambe mikuku twala twala yesu twala yesu ajiti kule
mudobozi lo mugambe omoyo mutukufu tware emigugu yasabye akamwako mugambe mukwaro gwange tware emigugu mugambe ekyokudda mu kyange tware emigugu yasabye akamwako yasabye akamwako yasabye akamwako omugambe omoyo wa mukama tware emigugu yaniriza yaniriza omoyo wa mukama sikuulira buli omu yasabye akamwako omoyo wa mukama ali mu kifo kino omoyo wa mukama atutukira emigugu yagamba mujejendi mwene abakoye n'abasweredwa yasamya akamwako omugambo omwoyo wa mukama omugambe twala emigugu gy'amabanja twala emigugu gy'okusuzibwa twala emigugu gy'okupangisa twala emigugu gy'okulemererwa twala emigugu gy'endwadde twala emigugu abanga yasamya akamwako omugambo omwoyo wa mukama shitarabababababababasiyanderibosetyo omugambo omwoyo wa mukama newayo gy'olitwala shitarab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 a aranga yaniriza omwoyo wa mukama mu nyumba yo mwaniriza omwoyo wa mukama mu bizinesi yo aliku online mwanirize mu mbeera yo buli omwoyina embeera mwanirize omwoyo wa mukama tukwaniriza mu baana baffe tukwaniriza mu maka gaffe tukwaniriza mu bizinesi zaffe tukwaniriza gye tukolera tukwaniriza omwoyo wa mukama abange yaniriza omwoyo wa mukama nkwaniriza mu bulamu bwange abange yaniriza omwoyo wa mukama omwoyo ali masekati gaffe omwoyo atikkula emigugu omwoyo atwala emigugu omwoyo akutula agajegere eyagakusa mu soni agajegere gakutuka ali masekati gaffe muyite akutula agajegere agasibye ensi y'omwoyo agasibye ensi y'omubiri agaleeta amaziga agaleeta ennaku agaleeta emitawaana agalemesa obwakabaka bwa katonda mulamu bwo yaniriza omwoyo wa mukama ye yamamiresa ebintu ne bikyuka mugambe tekova holegosi tekova take full control we surrender all we surrender balance we surrender worries we surrender our lives we surrender all Holy Spirit take over we surrender to you Holy Ghost oh shatara baba yanda we surrender our battles Holy Ghost makatara baba yanda abange yaniriza mugambe n'ekibi nkikuba n'emitawaana nkikuba n'ebisimu byange mbikuba n'embeera yange nkikuba n'abalabe mbakutunuzaamu n'abomukwano gwange ssebo twala obuyinza omwoyo yamamira ensi omwoyo yamamira samusoni ne bayusa empologoma waliwo empologoma z'endwadde waliwo empologoma z'eddogo waliwo empologoma z'emitawaana waliwo empologoma bamalayika batwegaseeko eggulu liri mu kifo kino waliwo ejje eriyingiddewo erirwana waliwo ejje lya mukama erirwana ejje eriyingiddewo erirwana yaniriza omugabi omwoyo wa mukama tayingirawo yekka ayingirawo ne bamalayika ogamba omwoyo wa mukama leka ayingirewo mugambe yonna buli ekinkwatako twala obuyinza omwoyo wa mukama muyite omwoyo wa mukama yaniriza omwoyo wa mukama muyite omwoyo wa mukama yaniriza omwoyo wa mukama yaniriza omwoyo omutukuvu mwaniriza omwoyo wa mukama mwaniriza omwoyo wa mukama yongera nange omwoyo omutukuvu yongera nange mukama yongera nange omwoyo yongera nange omwoyo omutukuvu wayongera ebintu bikyuka yongera nange mukama lema mugambe nti yongera nange yayongera bwogezi buli kimu nekitondebwa kyali kigambo kyakamwaka embeera nekyuka kitondebwa wayogera n'obulamu bwo ebintu bikyuka mukama yongera mukwano gwange
Kubira omwoyo wa mukama engalo yaniriza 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 agenda okwogererwa obulamu bwaffe yaniriza omwoyo wa mukama yaniriza yamamira ensi neeterera yaniriza ekigambo kya Katonda yaniriza obukulu bwa Katonda yaniriza okubeerawo kw'omunene abeerawo ebintu bikyuka bayingirawo ebintu bikyuka yaniriza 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 Switzerland, we welcome your presence. We just can't do without you. We are good was dead. We are empty without you. Somebody scream. Somebody shout. Somebody welcome the presence of Jesus. Oh, we welcome you, Holy Ghost.
We want to be Jesus. We want to be our hero. Our redeemer. Our deliverer. Source of our joy. Source of our peace. In you we live. In you we move. In you we have our being. We just can't do without you. We surrender. Have your way. Have your way. Have your way. Take full control. Take over. Take over. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Father, we exalt you, Spirit of God. There's nothing we can do without you. We say, speak to us. We are more than ready to listen from you. All the glory is yours. You believe in your praise. And even our worship. We once again welcome you and speak to us. That give us the grace to do what we are. That your name is glorified among us. Among us in our lives. That forever we shall dwell. We bow to worship you. Tata twe yamo okukwa gala. Twe yamo okukwa gala obutakoma. Tata twe yamo okukwa gala. Twe yamo okukwa gala. Too long.
Mukama yebaziwe. Praise the Lord. Twebaza Mukama olw'okubeerawo kwe. One thank God for his presence. Mukama yebaziwe. Praise the Lord. Nga tetunnaba kutuula. Before we sit down. Tugenda kwaniriza omusajja wa Katonda. We are going to welcome the man of God. Ajja tuwe ekigambo. To give us the word of God. Kubanga tumugambye Mukama yogere naffe. So God speak to us. Kati sikusuubira kutambula tambula nga bwayogere. I don't expect you to move around. Kagala weteekewo otuulire ddala owulire. Just see it and listen. Bwayogere ebintu bikyuka. Oyo gw'olaba yayogera eri ensi. Yayogera bwogezi kigambo buli kimu ne kyetonda. Anaayogera eri obulamu bw'ebintu bigenda kukyuka. Bwayogera ebintu bikyuka. Bwayogera ebintu bikyuka. Bwayogera ebintu bikyuka. Bwayogera embeera evunama. Bwayogera ebikoligo bimenyebwa. Bwayogera omunaku ayimusibwa. Bwayogera endwadde ziwona. Bwayogera ebintu bikyuka. Have your way, Jesus. We are more than ready. Ready to receive from you. Ready to receive from you. We are ready, we are ready. More than ready to receive from you, Jesus. Hallelujah.